Ochala ba program ojala. Mukulike yomuluyimbo. Tuchagenda mato, sweetheart. Wabo ziba sezukuka. Ati munu wabayiba. Semukoneko mugambe. Baby, zukuka tulimo kusoma. Tulimo kirasi waba. Ngo tulotu kutwala. Tebigere bidiro biteke mubafu. Tusoro kusoma. Kubanga chino kula. Chino kugwa. Chigwa lero. Ngori yomwami. Yomwami vya mwami. No kusoma. Kusoma kini wakusoma basweti. Nkari. Mkula mwavulunja tuwe ya Gaza. Ensonga ya fe jetuliko kwe kubantino tukulaga obubi buwa kugata chikolo, obubi okugenda mchikolwa ekyomukwano nga wakalabu omuntu tonina mutegera wabula ati gwe n'omutima guno akumanya nnyo ekikolwa ekyomukwano bajjajja baffe bakitwalanga nga kikolwa kitiibwa era nga bwe kiba kinaabaawo ng'omuntu akitwaliriza obudde naye ennaku zino tukizudde nti abantu banguwa ne beesanga nga bakikoze. Anyway, buli lw'okola ekikolwa kino nga obadde okipapidde bagamba ekikolwa kino kibeera kikalu. It's empty. The sex will be empty. How? Nti nno mukikola fa. Just fa. Omu. Omajja kikola. Omajja kikola. Nga ayagala kwekusa. Kuba ye kye yali aluubirira. Nga okusinga omwami. Simanyi. Tekimanya okusinga. Simanyi. Atulaba awulira n'okulaba alaba. Naye ng'omu ku bo ajja kikola ng'ali mu kwekusa. Sokka ate oli omulala tomufuddeeko munno. Ali mu mbeera ki? Akikoze nakwagala. Akikoze olw'okuba ayagadde kibeewo oba akikoze nti kikolebwe kiggwe kiggwe. Yate bwe kiba kiwedde question eriwo eri bweti nti chances ez'omukwano gwe okusigala nga gugenda mu maaso ziri mmeka ku 10. Teziwerana nnya ziri 3%. Mulimu okuba nti nno ono kye yali akusuubiramu takifunye. Takifunye. Mulimu okuba nti nno omuntu kye yali akulowoleza si kyoli abeera ne question marks agamba nti naye kirabika omuwala ono. Olaba akikoledde nze ndowooza n'abala akikola atya akibakolera. Waliwo chance endala ey'okuba nti ne simu y'oyo jjajji kubangako nga tekyakwatibwa. Kubanga yafuna kye yali yeetaaga. Yafuna kye yali yeetaaga. Akwagaza ki? Waliwo chance endala nti grade kwabadde akutwalira takyakulabawo. Kye nkugambye nti nobwaba akulaba wakulaga nti akumanyi naye taba takumanyi. Kati aba takyakumanya. Akulaba oli layisi. Newabeerawo ensonga endala nti omuntu ono kabika singi ayinza ofuuka ow'ensonyi gy'oli nga tokyayagala mmulaba mu maaso takyayagala kutunuulira ebintu ebyo bibabaddeko n'ebibaddewo lwaki nti mupapye obeebwe bosanga nosanga ababooda batudaako oba oyitawo ne beekubira eŋŋombe omanya ababooda banaye tubalamusizza mwenna mu kibuga wano mwebala olw'omulimu gwe mukola. Bwe ziba awaadi nabo bazibawe bebasinga okuba eŋŋombe mu Uganda wano. Kati tebereza oli mu kuyitawo owa booda atudde eno n'akuba eŋŋombe bakubira obugombe lwaki kuba siteegi yonna ekumanyi. Kale oyise mu bamakanika baadde balina ebintu bye bagattagattaawo ebyuma byabwe ne bawummuza n'emirimu ne badda ku ggwe ekyekiwala tokijjukira. Kati valiyu gy'oba oyina yeeriwa. Twebuuza kyandibadde kirungi okuba nti nno twegatta oba tukola omukwano. Ate ono ne bakutegeeza ku mulundi ogusooka anti oliriza why it's perfectly okay to have sex on the first day kati ate ono alabika munaye yakiwagira kyenagambye nti mu bintu bino bibaawo mulimu oludda ddonga lukyagala n'oludda olutakola ki olutakyagala. Waliwo oludda nga lukyagala ng'ajja kulaga nti nno ne wemufusinkanya olunaku olusooka mu kikozi naye musigaddewo. Musigaddewo n'embaga egenze n'abaana muzadde ate waliwo n'abalala gye ng'ajja kulaga nti nno omulumiza omwaka gumu ogw'okubiri naye waakufunye ajja kuleka. Waliwo omusajja eyagamba nti nno omukisa gw'empologoma Teguyisa mbuzi mu malagala omanyi lwaki? Empologoma terya malagala. Oba omukisa gw'embwa gwe kyoyagala ky'oba okifuula. Kati embwa erirya ddi amalagala? Era oli bwagira mu malagala ge tasobola kugikanyugira mayinja. Naye embuzi eyitewo. Kati oyo ye kyagamba nti kisobola okukola. Naye gwe weebuuze nze kisobola okunkolera. Ono akugamba nti he won't think less of you.
Buli kaseera aba akulowoozaako. Buli kaseera aba akulowoozaako. Kantuka. Akwagala okweddiza, okweyongeza. Era n'akugamba nti nno. Chemistry is chemistry. Era gye kiggwera kijja kukola ki? Kijja kuggwa. Yategeeza. Nti nno gye kiggwera kijja kuba nga kye kimu. Oba kya mwaka, oba kya lunaku, kye kiki? Oh my goodness. And the other bas they want it. Bachagala. Bachinyumirwa. Bachinyumirwa. Olw'okuba nti oba bakikoze bawulira bakikoze bakiinamu omululu. N'okwagala okungi. Naye omululu ogwo gunaasigala wonze ky'ekibuuzo kyange. Kitwebuuza. Era wano ne bakugamba nti you keep him coming back for more. Singa aba yazuula kye yali asuubira. Ekibuuzo nze kye nnina ddala ddala ky'oli ne kye bakulaba mu ky'oli. Waliwo okujja nze nga kye nduubirira era kye nsuubira kye ndowooza. Kyokka ate ne ntuuka endowooza n'eba ndala. It's my worry. Ky'ovola nti kinyuma ne weewaamu akadde. Omuntu ono nankubadde temutuuse mu mikolo egyo. Waakiri abe mukwano gwo. Abeere mukwano. Waakiri mufuule mukwano gwo. Baiza weka mbabulira abakyala abasweetati. Bagamba nti n'abakyala fenna ffebamu naye si fenna si ffebamu. Temuyinza kuba kye kimu. Tetuyinza kubeera kye kimu. Omuntu ono bw'abeera mukwano gwo Frank. Sisuubira nti nno ajja kulekawo. Just like that. Kubanga mukwano gwo amisinga ebigambo byo, amisinga okuba nti nno mubeerawo nga muzannyirira gwe naye. Mubeera mwesunaasuna. Mubeera mwe. Waliwo omusajja omukugu eyatuwandiikidde akantu kano ye yagambye bw'ati nti ask yourself is this person worth having my body? Sex is a gift to worth recipient. Omuntu agwanidde yalina okufuna omuzannyo ogwo. Omusajja ono bamuyita Dr. Ava Kando. Sexologist mulamba ate ng'awandiika n'ebitabo ebikwatagana ku mukwano. Agambye nti sooka weebuuza ebibuuzo bino nti omuntu gwe ŋŋenda okwegatta naye agwanidde omubiri gwange. Is this person worth my body? Agwanidde okuwa omubiri gwange. Tolabangako abakyala abamala okuzannya omuzannyo ogwo n'agenda mu kinaabiro n'anaaba bwe yeekuuta bwakaaba gwe tokiwulirangako. Kubanga yakikoze n'omuntu ng'amwenyala tamwetaaga. Naye nga lwaki? Sweetheart, lwaki okikola? Tugenda kumbali. Tukomewo ate tugende maaso. Tusobole okubanga tubalaga. Lwaki kijja? Then tukoze tutya okubanga tukijjawo? Nga tweggyamu omutima ogw'omwangu yangu. Ebintu ebyangu wano tebinyuma. Ebintu ebiboobeze byebikola ki? Byebiwooma. I can show